na Okwebaza Bamalaika. Alwakuba basobodde okusitula famire yange, nze mami yali yagaanira waka nga bw'omubuulira ebyabacwezi nga compact kuba agamba temumbuulira ebyosagala bimanya bya sitaani biki. Naye olunaku lwe nava wano mu hasiro guwedde natwala ebbaasa. Bwe natuuka ewaka, essaala yange gye nasooka okusabirako nali neegayira Katonda nga bamalayika nsaba nange mami wange asituke olunaku lumu abeereko ku kyaki yabamalayika. Era bwe namala okusaba ennaku bbiri ne ziyitawo ne nkubira mami ne mugamba ne mami olina kirowoozo ki ku kyabamalayika kubanga ndaba famire yaffe weeyimiridde ojasigala mu kyaki naye teri kyojja okujjayo. Mami yangamba nange mbadde nkirowoozaako. Amen. Era kuva olwo na sitange ono yali awulira bubi nga sitane tumusumbuwa nnyo okutuuka kusoma mubuuza ng'alwala. Naye nagamba mami atulisita omwana mwagala ekampala kino ekiwumula ate mbeere naye abeere ku kyaki asabe ajja kudda ng'agenda kudda ku ssomero. Mami teyalowooza kujja ssente nti abaana badda ku ssomero naye Katonda yamusobozza omwana amusindika n'ajja eno era abeeredde wano eno wiiki yona. I'm going to go to the house.